kumusuguno waliwe byetagisa okubomukambwe ngabona boli nekisa mutima ojja kunzika nga bakujoga ntumirako mukadde maama ne taata abazaalira omusango gwankola ekibambulira gomesi n'amakanzu mubimpe byenaleeta kumbaga nga nyanjulwa ate n'ekimemi embuzi gye mwagijjako bamupanze muwala wammwe bw'abeere muto wali kukulu okuwala byali bya bulimba nsaba munzirize embuzi bakadde kunsi buli omu n'ebizibu bye wakuba mubeeramu ebigira ku bya munne ne wabikwazika era omala n'obiremu simanyi mulengera wamma kyendiko neeyitanga mwogezi luli emabegako era omuntu anaziba omulengera mangu wabula akasajja k'ebukodomi kikanguze kannafuyiza sikyali wakabi sekenali bitanga mukodomi nga buli mwezi byakyala enkoko n'omuwa bwenavangawo okunona ebyobumi ng'asigala weweeta mukazi wange okumanya amanyira yatuuka n'okumugjamu ekiwanga zira mu baana abasatu ewange bwennina kuliko kamwa kafaanane bukojja nkabira enkoko zange bulijjo zensowerera nga ngabira omuko kumbe nga wamala okulya obukuta kumalira ku mukazi wange n'abakutte lubona nga beegabira ebyalo emanju w'ekinabiro wabula mu kwekaza ennyo bangambye ffe tuveeko tulwa kunaaba wentuukidde ekintu kino okukyatula owewanga asusiza nnyo akamanyiro andeetera abasajja mu nnyumba nannimbaagoyo mwannyina kyeva nsokolayo obusente obw'ekinaku neŋŋamba omukoddomi mmugulire ku ndigi neneekamula nnyo nneme okuswala nfuna obuganzi w'omukoddomi yakunywanga n'abaako obuzina gwanzinira ngaokugula leeta mu maaso eno nentyamu neŋŋamba omukoddomi tawumula so kumba buzinira mukazi wange olumu nga kimanyi n'okwetamiiza ekyefuula ekigangayidde nekigwa mu ntebe laba bwekitandika okweyogezayogeza mwanyinaze nkwatako nfuna omuweerero nkabira enkoko zange bulijjo zensowerera nga ngabira omuko kumbe nga wamala okulira oba okutakumalira ku mukazi wange n'abakutte lubona nga beegabira ebyalo emanju w'ekinabiro wabula mu kwekaza ennyo bangambye ffe tuveeko tuva kunaaba omuntu bakubbira ennyumba n'osirika kebe motoka ey'ebbeeyi n'oguma naye akugwanira omukazi aga katonda mu ggulu akamyako sirika sonyiwa kaali n'olugezigezi ng'ate kakyafu tumukasanga tufumbye bijanjaalo nekatandika okweyogezayogeza muze mukoddomi ebibiini zisibirya olwo natabaala ekyalo n'ekibuna nga nnoonya omukoddomi enkoko gy'anaalya ngate munnange nnaakulaki amaze okukantema atalya bijanjaalo abatamivu b'okukyalo waliwo eyandabuulako nti munywanyi olikyali wange naye omukoddomi oyo mwoyo ayagala omukyala wonse barava kyeva mulangira ettamiro lyazonza ninanoonya okuntabula n'omuko bananga omutamivu bwakugamba ng'ekintu towakana balujuju balaba nkabira enkoko zange bulijjo zensowerera nga ngabira omuko kumbe nga wamala okumira oba okutakumalira ku mukazi wange n'abakutte lubona nga beegabira ebyalo emanju w'ekinabiro wabula mu kwekaza ennyo bangambye ffe tuveeko tuva kunaaba kati ndowooza tukkaanye bakazi baffe mutuwengako katiwa bambi oba wayagalako omulenzi we wammwe ate ky'omuleeta maka gabalo n'ekirala omubanga mugenzi okwabya ennyimbe mukole ng'omulimu ogwo gwennyini ogwabatutte kyekikuddisa akalenzi kookewakyawa kyemuvamufunira y'endwadde njogeddeko bitono nnyo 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 olw'obufunda bw'obudde naye obulenzi bw'okukyalo bungi bwagala bakazi baffe nga bwefuula mukoddomi amannya kafeero juniya azaalibwa ebugenge naye mukimanye nti nno nsuula mu nnaku
Ivani pulo muganda wange toseka Bwechire kutuka koli njulira Inkabire nkoko zange Bulijo zenso were ranga angabiro muko Oh, kumbega wa marokulia Omoko tagu malira kumukazi wange Naba kuterubo nangamega vire miyalo Imanju wechi nabiro Wabula mkweka zenyo Banga mbife tuwe koto bakunayo